afuna olunaku olw'enjawulo olutali lwa president lwalina kujirako. Kakati ye president ye bamusaba. Ye yawandika buwandisi chumandika. Ye president bamusaba. Na bamusaba. Kati lwaki okyusa programu yange kubanga olina gw'ofevalinga. Awe wali obuzibu. Tewali nsonga lwaki omuntu bwaba wasazze kubanga tiline gwanga mwasalo ligene mu bibiina by'obufuzi. Ate buli kibiina ky'ebyobufuzi tuyina ina amasannyalaze. Mu buli kibiina. Nti gundi bwajja kiba kiwedde. Kati owange omulemesa. Kubanga omaze okiraba kintu kikulemye okontrolinga. Nalabye ekiwandiiko ne video Robert Kyagulanyi ng'ali waka wuwe. Ng'agamba nti n'okuva obuvi waka mu nyumba kw'olwo baamuganye. Ebyo bitulimu era bituvumirira. Ekizibu kyandibadde kimu okumaliriza bino byonna. Tuwe respect. Akakiiko k'ebyokulonda bwe kaba nga kali independent, kabeere independent. Bwe kaba tekali independent, ensi ekikole ki? Ekimanye. Tumanye nti waliwo invisible hand. Akontrolinga akakiiko k'ebyokulonda. Kuba tewali nsonga lwaki district nene. Jala kuwe chokula biyako ngeche wafe mitiana. Bubo saze hundi yogena kujia mitiana. Ouna kuwa lusemba yu, luli mitiana north. Nangu uluangu lusemba yu, obolu wa NUP yu lusemba yu, luli busujiu. Buli omavu ge, nga atunulida, jahino kulaga. Walu chinjaro kubuza, walu bifana nyeba debi furuma, nga walu uo abanta benja ula abalina ebisago, okuline candidate, Nakwedde na inga ina ebisago. Abo okukubwa kwabwe oba okutusibwako ebisago bonga bo nga Robert Kyagulanyi bamaze okumugaana baine fujo lye bakoze. Ekizibu kiri kimu naliyo kulwo okwosajjo irwadirwa kulwo kubiri waliyo kulwo kubiri navuddeyo kumacha waliyo kulwo waliyo kumande. Yes, naliyo kumande. Ye kumande ye. Navuddeyo naliyo campaign za mande yes, so na, yes. Nazitambuza navuddeyo kumacha Kuro kubiri. Na ngeenda busujju kubanga nange nyali ba candidate babiri atabali munteekateeka zoku okudamu okulondebwa zigoti ne mawondwe nga nyina okubeera nabo ate mvuge nkole ki nzireyo mba mvuga nongamba kumachan kwetaaga wano kati ekizibu kivaawa nze sinza kubanga nategese resources bana imukiriza akalulu kali expensive kafuka expensive kakati Nakwedde amazo kutegeka ekifo wagenda okubira campaign oba rubati yakwanya zo bataze omazo oba zizo bataze kuba mu mbera yonna wabagama sembya yo wanu gwenga candidate neno gama nedda kampita honorable zake kampita honorable gundi kampita honorable gundi baje banyambe ko tumobilizing bonda bamazo kulaga tife tukoze eki tutuse no bagama nti ha kusinza kuchiriwo police ekoze eki eganye no babuza nsonga chengana. Ntifetu kugambye tojja kola ki tojja kola campaign tewali nsonga lwaki obwenkanye sawe yo gwenga gwe olino bwenonyeza eyesimbyewo olino kwenonyeza obukuleme tebusobola kujja ku kuba tojja busangawo baba liba kuganye nenyo tule ekirala kano kakoye gwanga kakodio eminde isinga we bagana nakalabake yewafe busujju olina kugama nti ngenda kuba mu muluka gwe katugambye serinya gwengendo kuba lale neye gwe Kalwanga ogenda kuba lale naye nakugamba nti nze ngenda kubeera malangala naye najja na stage nga wano ku lwaki kugamba nti kuba bakulemesa aba kulwana kulemesa na staging embeera etakukiza kuyitawo kugenda serinya ekyo bakikola naddala mu stronghold okwogera okunafuya abantu abaliwo bagamba nti olaba twamuganye wazaaliwo kuba olaale waba dayagala okusenda ewazaliwa wava wenyintu amulemesezzaawo kati ogamba erija ina obwagizi kati nebano baganti olaba wano wazalibwa baganyo mukizo okujja kuba olaale kitegeeza bambi neri bamulemesa lemesadda kati abantu abo mutima omunafu abalonzi basalawo ne bagamba katulondo nate tunakola ki so ekyo kikolebwa technically nga candidate gwovuganya naye ali aita mu security nga ye yambisa omukisa ogwo kuba nti president yajja mu kitundu ne kati kiba kyabatuuza question eri emu okuteesaganya okuteesa tukiziganya nti gwoita wano nange mpita wano kibaki waliwo obululu obwasooka nga tukubaganya obulowoozo ebirowoozo ku bululu bwonna obuze buddi bwamu emabegako watali mu kino ekisanja nga bagaana
baona lebo zingagwe oliwe busuju neba kulabo gende kayunga ngabaga mantoboli yao mwali badete mugenda mbitundu bitalibya mmwe nafe netwebuza tigwe president gwe bazala atugambe ntungamo ekibachi kutwala ekayunga kibachi wado inayo candidate wado inayo nange inayo candidate kubandi wachibina ki gwe president gwe bazala egundi lwacho bojeno atenze Kalwanga ve busuju nonemeso gendo campaigning ila candidate wange so embera yebine bina bye bofuzi bwa mwa biyingira mu ngamubusa busa bye muzokola nimwe muzokunyonyola abantu obabye mwagazisa abantu dine bibina bye bofuzi mba munyina gamba biveu kubanga toyinza gana kiza besije ni wankubadava lukunjiri ogenda ebujiri juki ewali candidate we awali candidate we ero mtu yali akileta yakileta lwa interest ze kansoke mbuze kibuzo kino simanyo ba walwa analysis abantu je bakola na dalabali mu byokwerinda botu olisa akaluru ke bugiri no leta akaluru ka mwiru boleta akaluru akaluwa konna wadde security vudde yo nebera ya manyi ataka ka affecting ze negatively gogamba abantu betunonya mu akaluru tebalaba Nakwedde ng'omubi olubale nga lufaanana bwe luti ng'ate amazima bagamanyi ye yabadde alina okubaawo oba weeyongerako oba weetoolako bano betunoonyamu akalulu nabamu batusinga amagezi era abayalabye edda n'agamba nti bano be bakyamu katulondere ddala ono so ekyo tokyebuuzaako na mulundi nagumu kuba betunoonyamu akalulu bagezi ate babuufu pulezidenti waffe yatugamba Robert Kyagulanyi yagamba nti abamu batusookayo dda Fetu kya ganyo nokugenda jebali. Atefe bebakule faba bakulembera. Fetu kya ganyo nokugenda jebali. Bo kitegedde bulungi. So embera je tuyitamu bolabo omuntu ngalumiziddwa manya emirundi yisinga lwacha alumiziddwa. Lwacha akubiddwa. Bokwata zakaza kunonyeza nakweda kalu nomukuba. Soka webuze. Okuriatinga positive side iyo oba negative.